kasoke mbazeeko katono nga sinata information. Mujjukira wasanja ka Charles Peter Mayiga bwe yakola tour. Ha, mulinde ku katono oba nkyalina akatambi kano mumpe mu eddakiika emu. Musooke mumpe mu eddakiika emu nda oba nkyalina akatambi kano. Musooke mumpe mu eddakiika emu nda oba nna akatambi kano. Nga sinata information jingenda bawa. Kubanga nyizo kubanga chechobuganga choka chena siga za kuinformation ni Mayiga wa yabeli la kubuya kwa tour mu Europe. Nyizo kubanga katambikano, nyizo kubanga saka upload, nyizo wana kubanga kajuki ndibu jukizi. Nti nina kopi kuinformation yeyo. Simanyi. No, nja kaba teira. Wendawa ngeze musimu ilinga jekari, nja kaba teira. Kubanga ankebele kuwa no. Kankebele kuwa no ndabe. 1 minute. Mwonsonyo mkatono. Kankebele kuwa ndawa katambi ya kunyezo kubanka ina muno. Nyezo kubanka ina muno. Nyezo kubanka ina muno. Nyezo kubanka ina muno. No. Sikali na wano. Tuzakali musimu ili endala. Kanonye kuwa ndawe. Wanye kuwa nunda nyezo kuwa saka upload nze na yebwe naba nkafunye nja kawala gakona kuruna olulala. Alright, katugene ku information kaso kemba ze mujukira olunaku Mayiga lwe yakola European tour na atambula bwe nsiyo na elimu Europe ne Bungereza na atuka mujukira nti omukulu ono yatambula ne saba langira kenyini ono gwengendo bagamba. Mwamula wako bikustutize Bungereza ngali mbinu oyo ye Godfrey Musanje Chikulwe Sabalangira wa Buganda. Oyo Mayiga mutwali Bungereza nakabinja keko nakaba nyampi ne bagenda naye. Omwami oyo era yono wano. Yo yao. Kati mugenda kutiensi, mugenda kutira ddala. Mugenda kutya mutya. Omwami ono ekisokira dana ninda bawadda information ebalaga nti omwami ono musajja simulangira ye Mayiga afutika bufuti isi musajja afutikawo sabalangira wabwe nga bategeka ekintu kino okusanya osabasajja kabaka tekitandise myaka etaano awo kitandikidde bbanga ddene nnyo bega abajja mu planningira omusanyawo naye bagendo kituukiriza nga waliwo social media etandise obala bisana okutuuka olwaleero kati njala bategeeza buli muganda yina woli wesibe bbiri kubanga olumu terunywera. Mubadde mukimanyi nti mbadde nzija mbagamba nti Mayiga yalonda yateeka ensole z'abalangira mu Bwakabaka abamu nga muwakana. Mayiga yateeka ensole mu Bambejja nga muwakana. Mayiga yateeka ensole mu Bamasaza nga muwakana. Mayiga yateeka ensole mu Bamagombola nga muwakana. Mayiga yateeka ensole mu Bwakika mu Kike Mmengo nga muwakana. Buli wamu n'ateekawo abantu be n'ebintu byonna bibadde bikolwa mu Uganda mu Buganda byonna yateekamu ensowole kati nga muwakana. Omanyize sikyagala kuwakana ne bannayuganda. Bannayuganda nabavaako sikyawakana nammwe. Webuzibidde olwaleero mugenda kutya. Nabagamba nti Mayiga yawandiikira dda ebitongole ne Museveni omulaga nti Kabaka tasobola kulaba ku njuba ey'omwaka 2022. Mo etan. Iranga na amatikira inzo mutagana bako. Bayo njogende bigambo bingi mbajukiza bujukiza. Nemba gamba nti luandiko bingi bikole dua. Na yolo wale officially. Ngeenda kubategeza ulimu agenda kutia. Tulimu kuno nyasaba sajia Kabaka. Tumubanja. Teri TV. Radio. Kabele celebrity na anonya Kabaka. Okujja kofu bali ku social media mbozi n'abantu abenkyukakyuka batonotono naye abasigadde bonna bagawobire teri ayogera kubanga babawo omugaati olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi gwa mukaaga ngenda bwa mawuli mugenda kutya katya nabagamba nti already Mayiga John Katende ne banne balonda ba administrators abagenda okutwala Bwakabaka
singa enteekateeka yekato Kabaka baafudde nga bano bakulemberwa omukyala Agnes Nabaloga eyayita Lubuga, kuliko Sara Kagere, kuliko David Wasajja, kuliko Kiwala Bimale, kuliko Wasanya Kalucyas Peter Mayiga Mulengejja ne John Katende n'abalala. Era bano bafuna ne Powers of Anthony ne bazitwala ku Lwakabaka ne babulidde jjo nti n'ebitavuyo byonna babisiba nga baagala omusibako ekigambo kibagamba nti yakyankana mu bwongo. Byonna nteekateeka za butabo ziri. Kati olwaliro mugenda kutya. Wabuzibidde olwaleero Abaganda tugamba nti ebibuka tebiraganye bikubagana empawa byebiki kababere bantu nga temwalaganye kukola kintu mulundi gumu nga temukikiriziganyizaako ebiseera bimwetomera era n'ebinyonyi biba nga bikangiddwa nga tebyafunye enteekateeka ntufu gye bigenda kutambulamu bimanyi okwekuba mu kwekanga awo kati bano beekubye information eri nkinze egenda obashokinga. Omusajja mukulu akulira abalangira bonna mu Buganda ate nga naye ensowole ono gwe mulaba kyannaku yakwata empandiiso n'akwata olupapula n'akulukunya ebbaluwa mu luzungu nga awandiikira Yoseri Tibahaburwa nga wandiikira Chief Tezo Military Intelligence nga wandiikira n'abataka abakulu abika ku nteekateeka egenda okuyitibwamu okulonda Kabaka omujja singa ono Kabaka badde ku Nnamulondo aba abuze. Gwalina obwongo saabalangira ebbaluwa yagiwandiika mu Lungereza n'agiweereza Museveni n'aweereza Semwayi n'aweereza n'abataka banne ng'alaga enteekateeka bw'egenda okutambula. Gwe taata singa ali kunonyera kubuuza tubanja Ssaabasajja Kabaka baganya omutuwa bakola diversion after diversion wabula nga bannabagamba nti bwe mbagamba nti ebibuka tebiraganye bikubagana empawa ono kiki ekyamutanudda wandiika ebbaluwa ng'agiwandiikira Museveni okulaga enteekateeka bwegenda okuyimira nga bagenda okulonda Kabaka omupya. Share the video. Buli kimu nkirese mugenda kirabako. Era bwemala okusoma ebbaluwa zino ŋŋenda zita ku mutimbagano zigende nzibyange mbikola kata engoma sizagulisiyani ebbaluwa ŋŋenda zita zigende. Kati omukulu ono ebbaluwa bwe yaziwandiika mu Luzungu mu Buganda obwaffe kobeere mutaka kobeere mulangira bw'oba owandiika ebbaluwa ng'ogiweereza bataka banno bakulu banno ebbaluwa bagiwandiika mu Luganda so si mu Luzungu. Nkiddamu mu Buganda bwobanga osindikira omuntu ebbaluwa nga mukulu munno mu bufuzi obw'ennono bwa Buganda tomuwandiikira mu Luzungu omuwandiikira mu Luganda. Omukulu ono yakukulukunya ebbaluwa n'agiweereza bataka banne n'agiweereza ne Museveni Semwayi ng'abalaga enkola bwagenda ejjukula na biki bigenda okugoberwa ne weewuunye lwaki awandiika ebbaluwa okulaga ennonda ya Kabaka omupya nga Kabaka aliwo tumubanja abuze. Kati ekyamaze gwe mukibya bw'awandiika ebbaluwa ne zigenda ewa Museveni ku oda za Museveni ne Mayiga nga bakola enteekateeka abataka beewandiikidde ebbaluwa ne bamuddamu ng'amutegeeza eno wakoze ensobi tosobola tuwa bbaluwa ng'apandike mu luzungu ng'ate owandiikira bataka banno ekyo kimenya obulombolombo n'ennono obwa Buganda. Ngenda basomera ebintu binange babadde mbateerera eddoboozi lirimu ku mutaka ge nti baafaafe ebiddako muli musabira ng'atuuse mu ggulu. Ebbaluwa eno esoma bw'eti ey'abataka gye bazzeemu ono omukulu Ssaabalangira Godfrey Musanje. Okusookera ddala ebbaluwa eno yagiwandiika nga 13 ogw'omukaaga 2024 olwa ennaku z'omwezi 17 kitegeeza waliwo enjawulo ya nnaku ezi 4 ng'awandiikidde Museveni omulaga bwe bagenda okulonda Kabaka omupya omubuze ng'abuze tubaga bakabaka baamuwamba bagenda mutta mukanula maaso. Ebbaluwa eno yagiwandiika ennaku z'omwezi 13
mwezo gwokusatu mwezo gwomukaaga 2024 yatuuka mu ofiisi ya abataka ba Buganda era ne bagikonako sitampu ofiisi y'olukiiko ofiisi y'olukiiko olw'abataka abakulu b'obusolya baagifunye ngenaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omukaaga 2024 lwe lunaku olwaleero era ne bagamba nti ebbaluwa eno bagifunye. Ebbaluwa eno kopi bawandi baagiwaddeko Namwama Augustine Mutumba Kizito omukubiriza olukiiko lw'abataka ne bagiwaako PPS stroke HE State House kitegeeza bigenze wa USAID ne bagiwaako Director General of Internal Security Organization ISO kitegeeza ne semwa ebefunye bajjajja abalangira abakulu ab'emituba ngenda gita temufayo ngenda gibateera ngenda gibateera yeye baluwa ngenda gibateera totegana kuba screenshot ngenda gibateera ngenda gipostinga nga mvudde ku live totegana kuba screenshot ngenda gibateera nga mvudde ku live kanji somo katono wano kuba sija gisoma jimara yonna ne kamba kiamba isizemu katono wano ebbaluwa eno bonga baba takaba muddamu ku baluwa gye sasa anye dadaji wa Museveni ngina kuzo mwezi 13 bonga bamuddamu ku nsubizi yakoze mu baluwa gye yawandikidde Museveni ne yateekamu bamugamba bobati ebbaluwa yawandikidde Namwama Augustine Mutumba Kizito omukubiriza olukiiko lw'abataka eyanga 5 ogw'omukaaga 2024 ebbaluwa eyogerwako waggulu twagifunyeko era tuli mu kwennyamira oluvannyuma lw'okugisoma tukuwandiikidde okwanukula ebbaluwa eyo okulaga ensobi ezijjudde mu mpozi n'okulambika ebituufu nga bwe bibeera mu buwangwa bw'olulyo olulangira nga tusinziira mu kiti mwe tuli abalangira n'abambejja bazzukulu bassekabaka era ngaffe abamanyi olulyo olulangira ekisooka ensobi omuganda ekisooka kyansobi omuganda okuwandiikira muganda munne kiri kye mbagambe nti ebira nsobi omuganda okuwandiikira muganda munne ebbaluwa nga bali mu ofiisi bali mu kiti kyekimu ng'eri mu luzungu ng'ensonga z'obuwangwa azitadde mu luzungu so nga ate baziwandiikidde basajja baganda ng'ensonga awandiise ensonga zaziwandiise mu lulimi olugwira n'abamugamba agugabira malala tewali kituufu kyennyamiza kutegeeza okujjako amakulu nono n'obuwangwa bwa Buganda ekirala bwe twetegereza amakulu agali mu bbaluwa yo yadde ng'olulimi luzungu lw'owandiise tukirabanga oyagala okukuutiza obuwangwa bwaffe ng'ogezaako okukyusa enkola n'emitendera gy'emikolo egikolebwa okuva nga Ssaabasajja abuze okutuuza omulangira ku Nnamulondo ekyo kuba kutuzaako musango ng'okola ensobi eŋŋenderere ebbaluwa y'ekiwayi ekisoboka mu byo byonna uza mutegedde bulungi nnyo kati gwali yagawumbidde sigenda kwogera nga olwano bako ng'eyewaddeyo okufiirira Ssaabasajja Kabaka
ayogera ebigambo bye mbasomeddeko ekitundu ky'ebbaluwa eyo ngenda zita mujja zesomera kubanga bagenda breaking news muwulirize ebigambo by'omutaka ono nga baddamu ssaabalangira enkwezenga owaakabano abaakozedde enteekateeka okuzzaako kabaka omulala kubanga ssaabasajja bakimanyi nti tagenda kudda baamutta nawulira bulungi esiwa ekiwandiiko kiri kino kiri nti kopi eri Namwama Augustine Mutumba Kizito omukulembeze w'olukiiko lw'abataka kopi emwegenda wa PSSS State House endala Director General Internal Security Organization endala sawalangira wadde tekiteekako nayinzi nabawabawadde bajjajja bakulu abalangira abakulu b'ebituba gyegamba bweti eri Musanje Godfrey Kikulwe sawalangira sibo ensonga ebbaluwa gye wawandiika wawandiikira Namwama Augustine Mutumba Kizito omukulembeze w'olukiiko lw'abataka eya nga 5/6 2024 ebbaluwa eyawandiika waggulu tugifunyeeko era tuli mukwenyamira oluvannyuma lw'okugisoma tukuwandiikidde okwanukula ebbaluwa eyo okulaga ensobi ezijjuddemu mpozi n'okulambika ebituufu nga bwe bibeera mu buwango bwa buzuulangira nga tusinziira mu kiti kwe tulinamu abalangira n'abambejja bazzukulu babassekabaka era nga ffe bannannyinyo olulangira ekisooka kyansobi omuganda okuwandiikira muganda munne oba okwogera naye ensonga z'obuwangwa bwa buganda nga bazoogera mu lulimi olugwira ago malala tewali kituufu kyemuyinza kutegeeza kujjayo makulu ga nnono mu buwangwa bwa buganda ekirala bwe twetegereza amakulu agali mu bbaluwayo wadde nga gali mu lulimi oluzungu lwewandiisa tukirabanga oyagala kukuutiza buwangwa bwaffe ng'ogezaako okukyusa enkola n'emitendera gy'emikolo egikolebwa okuva nga ssaabasajja abuze okutuuka okutuuza omulangira ku Nnamulondo ekyo kuba kutuzzaako musango ng'okola ensobi eŋŋenderere era tusaba abataka baleke okugoberera ebiri mu bbaluwa eyo gye wawandiikira kopi oba ebbaluwa etungiddwa ku bbaluwa eno nga kyentegeeza ebbaluwa egyebusala yewandiikira omutaka tugyataakinzeeko mu bbaluwa yo olaga nti ssaabalangira yaleeta omulangira agenda okulya Nnamulondo ng'amulonda mu baana ba Kabaka abuze era nti n'amukwasa abataka bamukoleko emikolo egy'obwakabaka ekyo kya bulimba nnyo kya bugwenyufu era kya buwemu kiswaza mu buwangwa bwaffe abalangira n'abambejja ekituufu kyekino mu bufuuze ssaabataka kabaka
ngabuze katikiro ngakutin damula anonye rubuga wakabako wakabakawe okumukubikira era katikiro olumaliriza okubikira nali nyo baruvuga olwo nga jeyo damula nga jikwasiza na rubuga olunga katikiro akirizibwa okugenda okubikira jajjawe omutaka omukulu wakasolya kyekikaki ne rubuga nalinnya olumaliriza okutereka damula agenda okubikira jajjawe omulangira omukulu w'omutuba mwasibuka ekyokubiri olukiiko lw'abalangira abakulu b'emituba lutuula mu lubiri lwa kabaka abuze era abalangira abakulu b'emituba ne balonda omulangira gubalaba asaanidde okulya namulondo nga bamulonda mu lulyo olulangira lwonna buli mulangira omukulu w'omutuba wajjemba okuwaayo erinnya lya muzukulu we era n'amwogerera omulangira omutuufu asaanidde bw'afunika olwo nga kasujjulubinga amubikisa akabugo akabugo bwe katereera nga balubuga oba bannaalinnya babassekabaka bamuwa omumbejja okuba rubuga we jajja omukulu w'omutuba nalinnya omukulu w'omutuba nannyini muzzukulu alondeddwa okusumika omulangira muzzukulu we ekifundikwa ekirangira ku mukono ogwa ddyo era yamutwala okumukwasa abataka abakulu lubusolya b'ebika ensonga yokusatu olukiiko lw'abataka abakulu b'obusolya nalwo lutuula mu lubiri olwo era jajja omulangira omukulu w'omutuba bw'aleeta bazzukulu be mu lukiiko lw'abataka jajja omulangira omukulu w'omutuba yannyonnyola abataka omulangira omuzzukulu we n'omumbejja rubuga we omutaka mugema ow'ekika ky'enkima abeera amini ebbira bw'asumika omulangira ekifundukwa ekyokubiri ekyobwasaabataka ku mukono ogwa kkono olwolonga bamukongojja nga bafuluma olubiri ne ssaabataka waabwe omujja eyo yenkola yokka entuufu ekiwandiiko ekinyonnyola emiteerera gyonna emituufu okugimalayo kitundiddwa ku bbaluwa eno nga kyentegeeza nti ekinyonnyola ebintu ebyo bisatu mu bujjuvu nakyo tukitaddeko kopi tugenda mu maaso ssaabalangira talina mukolo gwonna gwakola ku mulangira oba mumbejja yenna wadde ogumu bwe guti kubanga obwa ssaabalangira si bwakifundikwa era si bwansikirano tebusumatibwa mu mikolo n'emitendera egireeta omulangira okutuula ku namulondo ssaabalangira tagiinaamu buvunaanyizibwa bwonna n'akamu kubanga obwa ssaabalangira tebulina bazzukulu obuvunaanyibwa bwonna bwabajjajja abalangira abakulu b'emituba ate era ssebo kabaka si mutabani wo era tolina muntu yenna gw'omubanja buli muganda avunaanyizibwa butereevu ku kabaka we gwenga ssaabalangira bw'otandika okubanja kabaka ng'omubanja omutaka ng'omuyita mutabani wo nti my son
utukuba insoni utukuba insoni genda bugenzi mulubirirwe omwerabireko nekisembayo mu Buganda tetubeera na mulangira alindiridde Namulondo era omulangira addako okulya okulya anoonyezebwa okuva mu lulyo olulangira lwonna so si kugamba nti ateekwa kulondebwa mu baana ba Kabaka abaddeko bokka ate abalangira abakulu b'emituba bokka be balina obuyinza okulonda omulangira oyo ne bamusumika ekifundikwa ekirangira era ne bamukwasa abataka abakulu b'obusolya bw'abataka nga mujjuvu alina ne lubuga we fe abalangira bazzukulu babasekabaka mulangira Kimbugwa muli n'abalala bonna abali mu lukiiko olwo bweki ekiwandiko bwe kiti. Obufunze Kabaka yatondibwa dda Mayiga, John Katende, Agnes Nabaloga, Sarah Kagere, David Wasajja, Kyewalabye Male, Ssaabalangira Godfrey Musanje baatonda dda Kabaka eri Museveni amukole ky'ayagala. Bano eddoboozi ly'owulidde y'omu ku bataka abaasomye ebbaluwa ne bagwawo n'ekigo. Byonna byayogedde babadde badda mu Ssaabalangira omunyampi already yabadde yawandiikidde dda Museveni ng'amutegeeza enteekateeka nga bagenda ogikola kulwa mission ya Museveni gy'alina. Bano abataka abategeera bakyaliwo ne bamuddamu ebigo byonna byoli byadde byakodda mu Ssaabalangira bwe yaswaluse n'anaaba ensonyi n'awandiikira Museveni ng'amutegeeza enteekateeka y'okulonda ow'okuteekateeka Obuganda naye ng'obuteekateeka gwengaani. Kati mutegeere bye tubagamba nti bituufu aneesuli ogwa naggamba nti Buganda mpambe Kabaka baamuwamba taliyo ku kwagala kwe baagala afiireyo kati ebbaluwa zaatambudde dda n'ezaamayiga nja kubagamba ez'amayiga ssuulu zeyawandiikira Museveni zeyawandiikira CMI tujja ziba tatu bazukkira ku mmeeza. Ebbaluwa zengenda okupostinga nga mmaze puroguraamu eno zezaabataka ba Buganda nga badda mu Ssaabalangira olw'enkwe ezenge ze yakozesezza okuwandiikira Museveni ngera kubuuza. Ssaabalangira okimanyi bulungi nnyo nti Mayiga ye mukamaawo nga kontrolinga eri Museveni era okimanyi sigwe Ssaabalangira wa Buganda Mayiga akuteekawo buteesi yakutwala ne Bungereza n'olya ssente bakuwa ssente ebyaneegadde vidiyo ze nzikola era ne tugamba nti musajja ggoolu wa Kabano mbuuza lwaki Obuganda tebuteekeddwa kutegeeza Museveni ku nsonga za Buganda kubanga Buganda buwangwa na nnono emitina mugiyitamu byonna bimanyikiddwa. Kiki ekikuwandiisa ebbaluwa egamba nti oteekateeka ani bw'oteekateeka okuddya mu Kabaka mu bigere ng'otegeeza Museveni otegeeza n'ebitongole by'okwerinda by'otegeeza ne mmwe abasajja mutulina kama tumutuyita basiru bannange buli Muganda yenna w'oli ne Munnayuganda wetegerese era weetereze otherwise Buganda wetulaga Museveni nnyo Ssaabasajja Kabaka ayinza okuba nga bantu bano mission zebazimanyi kubanga Museveni obutabwe yamuwa bwo tukimanyi bulungi nnyo nti bwe tutalwana nnyo ayinza obutadda. Kati nakakozesa eddakiika asatu mbagambe Ssaabasajja Kabaka tali mu Namibia nga yagadde yawambibwako buwambi yawambibwa. Video zinazanyiza bosa mwaziwulidde tosobola mutuukako bamafia beye bali mu system baamuwamba bamuttireyo ekyo mukitegedde kyovala abantu bali updated bawandiika buli kiwandiiko kyonna okuteekateeka abantu ekyo nakyo mukitegedde. We twogerera essaawa zino ebitundu omuli Kampala, Mukono, Wakiso ebitundu byonna biteekeddwamu red blocks eza military ne SFC bakebera bimotoke fuma neyingira
nga si trafiki ndi tadi red blobla maji bakibira bi moto ke ingira ne furuma ne boda boda bachikola nga manje chigendo okuddako amaji gaidwe mtuli babuganda bisingo obungi nga bayite kina tekera che chigendo okudda bine bintu byokumenya amayumba gabantu ne bintu bigena maso mugwanga ezizo na bazikola diversion kubajja kumulamwa na bine bya corruption scandals za parliament kubajja kumulamwa mutabajja sabasajja kabaka na yenze mbagamba buli muntu bonosule gwa gamba ojja chitegera kati kanza nyeddoboozi zino omukulu yangambye mbazanye nyeddoboozi zino buli awulira amato okusinzira ku information gina wadde jjo ojja kujulira bulungi nawe otegere otegere bulungi nnyo ne mujiwo obudde we nayongeza information ndala nenga sida yongera kuongera information ndala ngera ko bazo musosodo otyo ono simanyi manyage ayisiza obutambi bono kwa okana n'abantu abalala we bali nyo bali ndala bwe mu butambi basinga mulabye ko ndowooza ayo kabaka ya rwate araje One minute. Ayo kabaka ye yagambye kabyo ogere ekijja kijje rwate araje ogere oboyo araje wawa aluma kabaka bwacho sinala balwala araje afana na bwacho ne mujja mu abaganda ne mwamba wendi gwa woligwa kabaka amwaliru dawa kuri analiza mudire yokumpa butwa njja kuchima na bana bo na balabe munakwezi kankabadde mukatono ngende ko okubiri ayo kabaka ya rwate araje ogino oboyo araje wawa aluma kabaka bwacho sinala balwala araje afana na bwacho ne mujja mu abaganda ne mwamba wendi gwa woligwa kabaka amwaliru dawa kuri analiza mudire yokumpa butwa njja kuchima na bana bo na balabe munakwezi era wano nabagamba atya ulira bulungi nnyo bango oli mukatuliki ate n'ogamba temukwata ku bakulembeze buganda bezimbye buganda ezimba babbi mbabe ebisiibwa we don't command respect or honor we leave it singa musanga akawungezi ka leero nga ndi wali mu discotheque toza mutegedde abantu bagezezzaako okubatiisa n'okubafunza n'ekyo kyaganye njagala owulirize eddoboozi ly'omukulu ono kubanga yansabye mbizannye kyonna ekiba bannayuganda bana basobola okutegera bategera bana tebategedde mwe munaamanya bweva ku ddoboozi lino zeko information Dennis Galo Vidi yeddala muwulira bulungi nnyo halo halo ssebo halo nange nsanyusa okuwuliza ssebo naye ngenda kuyita mujangu ngaaluka mujja we oba nyanzaala era nange nguze dakiika kagamba nti ayita mujangu nga aluga ayomba ne nyanzaala essebo nange nguze dakiika kumi nsobole okukufuna direct kubanga oluusi netiwaaka esumbuwa bwe tuba tukozesezza whatsapp kakati ngenda kuyita gwangu ebintu bino byenkugamba mbimanya okuva mu myaka nooza kati kigenda mu asatu esebo naye ekizibu ekiri mu uganda kati abantu tebakimanyi ekyokulwa obutwa kyatandika kitya era kyajja kitya era ani yakireeta esebo mwenna abasinga mu uganda ne munsi yona kati tukimanyi okusinziira ku nfaanana ya ssaabasajja nti yaweebwa obutwa ensebo naye obutwa obwo tebwatandise jjo mu uganda ensebo ebigambo bino byengenda okubuulira si byange wabula omuzungu agamba nti from the horse's mouth ensebo wakati w'omwaka gw'ekyenda mu esatu n'ekyenda mu omusanvu nafuna omukisa okubeera ku lusegere lw'omugenzi binaayiisa yesebo gwe bayitanga kyusi yesebo binaayiisa yeesooka okubeera atonejene wa uganda nga tufuna independence ng'alondeddwa obote yesebo era bwatyo ne musanvu mu munaana nga bagjeeko amini batulimbe linjawo ne lule
Mureba mutade kwa usareshti. Yes, sir. Ogote, naroza jivina isa jamu kumire intivi. Masa ugezi na amu jamu Amerika na amu leta. Na hili agendo kulawa na vina isa agenda yeyongira ki. Kwenye mbeza mwenteni. Hmm. Kativina isa. Ogote ngali Tanzania ni nyerere chivaba batukuru kujukuchu. Na hili wamusa kwa usareshti. Mnajiba sakani. Lure. Hmm. Mbeza amusa kwa usareshti Profesa Lume. Mwa ita wu ipisinga bili ne watu gama nchi ya fudechi kata ataka tetuwa ibana watu na ya wakulu wa valuo yendo gira wabitukira yeso na ye minayi nsanga andi na ye miaka edige na mwetano jenamara na ye jangama nchi na ye ya yuwa ufa na ye chamu unya pengeri ye ya mazo kufuka sikizini wa Amerika nga ineri vina vya baro ya wakulu wa Amerika yari mu ndiyako the state department wano mu America nebano na butene buchi bina ita kwa usarist omwafira lule era bina ita wa manyira njirule ya webwa kutwa na ye kintu kino kutusa kati abantu abasinga mu Uganda kiba kimanyi tuwe ba mu wa kutwa yeso Iranga dina nita gama chabantu hawa walubwe kukutua nsebe nyoicho joku nemu wanga unaba habibimu kubago unaba haibaki hawe rezaachi kubote yeso kati abantu hawa singa teba manye obote nungu kujoji ya buja abantu hawa singa teba manye obote nga president wa Uganda ya iko president na yobote yaani Dina isa namba obote lwa mguwa emakerele mwaka jatano na kucha atogula kudayo wawe taina cha agenda kura ulunga tu ina Great East Africa ya Kenya Uganda Tanzania mulimu enki saka abangereza vage nange Kenya ni wali kuruti nga vatipai ni babali itawa Uganda nebaje Uganda nebaje kuti nga nebabatwara wa e Kenya nebaje ndi Tanzania ngo bakora bwe bacho kati ogote ba muri kuti nga nafuka spy nga akolera bangereza mu Kenya yes na ye jukira nti buli muntu ye naka so yingira mu Rwanda bate kukutegeka okuwongutwa Ongote weyajigila akaganyo kwa utwa. Kati Kenya wevamu kwa munga abantu wa wevafa. Tichikanga kwa. Kwe kutu kanacha na akuma we Uganda. Na vandala muto ongote naduke Uganda. Ongotuli mwere 50 Independence zibi imbamu East Africa ni mwafrika yona. Kati kwa jaya sibira. Kati lao mwikajawe Uganda hao. Mafu mwumri muna atandi kukula. Kati atandi kukula. Mwaka kwa atano mweli. Echibine chogufuze chaso kwa Uganda vatitanga UNC. Uganda National Congress. Mwechibine cho chatandi kibwani. Chatandi kibwumusajja. Bamu itanga. Ignatius Kangasbe Musazi na hivyo atandika HB necho na chita andika nga chita andikinde kumusini kwa kuyamba valimi kusogula kutunda vintu byabwe na mlimu ne politics oruba njima abantu abalalabani nyone vajone vachiga tamu nili nili la vingi nyone vivavu nila mchibi necho mwari mune Profesa Lule mga ye makerele mwamu mwamuza jono ya tuwala obote lebamu nani kafuka mbile kabaka abu mayanja mkaji mga yesu kulita le jino ule chibimecho Uganda National Congress kakati ngobu manyaba ntuwaba kujukuchu ngeyo ufuzi vivi imba Mkugambi mwata anumwe vili UNC ya tani kibwa kanga mfe
mwatano mwena wali wumu sajja mchise yalinga mengu wangu itanga Matayo mugwanya nga mkatuliki na azama jipa mkatuliki tula ni katuso soebwa mgeo ufuzi na kukatutandike chivine chawe echafe miatandikani dipi kakati obote uruba nyumanga politics agenda akola chia katangi kukutuka ku independence java na kupelele chivina echa Uganda National Congress na katandika Uganda People's Congress elacho obora wabora malo kwenye zambu inza edibime ila nabiyo na yabiwela na wadukulendele yazi chariwo na wasiba achinti hivine chuchie kugamba echa kangawze musazi chichibina echa vamu cooperatives kumbi mu East Africa zo yona yona menga za tandikila mu Uganda kakati uruvanyuma asala magezi kuwangu boto ono ne abu mayaja waba gobele makerero mungundi kwe gumu bino vyo na hili gambo binaita ya vini ya vini yoni zanga na ambili kubi inga kubu tepu kuyo uwa ito wedo waka seti ne hivyo uwa ni magena kulava na vige nda vye sambula ne mfune papula ne hivyo wandika atene hizo kase tikatukezi chakula kakati nasa la magesi ono GPF usi ya manyo meri kungi UNC meri ufuzi kechavini na mumanye sika denyo mkoparati usi ade wamu nende waba gobe makerere abu mayanja amugamba mchinyaga lontuare mfukilani kabaka bata ndiko usa ufundi fabrication izo nanga kukula babuwebanzi kula kuchavula nyoro alero chagwa nisambengo mba mtu wala afuka amiride kabaka uli kwa wendigwa kubange mejeojoira KY KY chibina charuba nyuma na nyo nduza mkaga munga kukwako kubanga mbengo ya soka nekola chile boycotti ngukuronda kukwale ita first prime minister wa Uganda kubaitanga bench wanuka mwede yelike miaka angeni uruba nyuma nga wabu de Lancaster nebadamu nebalonga uruwale mengo abari loyo batade wo KY KY yali kabaka yuta kati wabu mteke wa mchuri wa mwitanga Dawudi Ocheng tumuyo na sibi ange kudina isa ya inyumizi la bigina inirikoti inaisa kabaka alonda Dawudi Ocheng na isu kuitari jino wachi wake wai yes elamu londa nga yechi representative wa mitia na municipality mpari ya menti balo onte chwa nukabamu sude bani bendi kito balishiza wogote kubanga ya gato uguru wogwe nowe mbengu juki na Uganda was a state within a state kabaka ndo wada ya ina over 30 votes katibu ya gato ndizeze ya funa mu UPCD ya kola na agatako nezachi KY na asinga chwa nukanage na mpali ya menti ati ugiranye ja losti kaunpezi ndo wada ava singa wali wazuri deko orubwacha ja tani kukwe fula aji damasa za Buganda abe ya geka ya nile nende unyoro asaze wonti atazize unyoro oyo botu nge namu 65 the prime minister adite hidi amini amutumite atuta maje e Kongo babie goroti katibu baba goroti kamone viva zinji kwa parliamentarian ni wakambu bote doesn't deserve to be the prime minister because he has violated our constitution
omusajja yogubayitanga Daudi Ocheringe MP wa Nekiana Municipality yaleta motion mu parliament to impeach ani Obote. Kakati motion gweva mu parliament ne bagitwala mu East African Court of Appeal. Wali wabula yenaku ngamba le motion eye uliwe mu East African Court of Appeal. Daudi Ocheringe. Nasinga chuwaduka na agenda mpaja meji. Ati ujiranye jia. Roski kaunpezi ni uza hawa singa wali wajibulideko. Orugwa atia jia atani kukwe fula. Adi damasa za Buganda. Beyalie kaya nile nene unyoro. Asaze wonti agazize unyoro. Oyobotu nge namu 65. The prime minister. Adite hidi amini amudumite atuta maje ekongo babie gorodi katibu wapa gorodi kamone viva zinji kwa parliamentary ya nilagambo bote doesn't deserve to be the prime minister because he has violated our constitution umusaka yogubaita anga Daudi Ocheringe MP wa Nekiana Municipality yaleta motion mu parliament to impeach ani Obote. Kakati motion gweva mu parliament ne bagitwala mu East African Court of Appeal. Wali wabula yenaku ngamba le motion eye uliwe mu East African Court of Appeal. Daudi Ocheringe na alwala niba mtu wale Bungereza that is in 1966 omwezi sikabugukira Burundi wali wakulima kumbale niba mtu wale Bungereza na afa posti mota munezita angazika matichi poison nyinga wakisubani na malakumanya Obote ya anu nyinga wakisubani na malakumanya ya yazi some sedebwa mkubela sipari wa Bungereza Mugambi ya kuru wa sipai ya Kenya na kuri la Bangereza ere Kenya ya kuka yungi shime nga mamazumu kwa honyo ela singo raba ne mjuganda mwari mu binaisa namba mwari mwe chibina chava jaruo ebali kumpe buli mu ofisi enkuru mu Kampala mwetuafu nila independence na yoro kubono Obote ya yari manyi wafula independence unaba accountant bani bani ne baba kuba maofishi ngana yeye tasuza kati umutu umwe ya sikala ya registra wa Makerere University College of London kuba by 1970 that is when Makerere became an independent university na ye all the way back it was the University College of London era onyango uno ubwo uriranga ko registra ngo bayitanga onyango emakerere yabwanu nyo nyo ndoza up to the late 80s ubani ni we achusa government eyo kiyali bizibudi era mtu muramu kati onyango yo mpeke yali mjaru wa mona Kenya era abangere ndanga leba mutage makerere kati butufu na Makerere mfuna independent chata Museveni. Professor Lure yali principal wa Makerere University. Omanyoko tete ya kwa yazi. Yadda mubari Fiji. Mwali yo msajia mamu itanga Kalimuso. Mwali alonzo kubela minister wa public service. Na mtu wala na mfula vice chancellor wa Makerere University. Mu 1970, when Makerere becomes an independent university from the University of London. Mwale na mkoba. Na yeju kila ntuwari wu hawa professor wa Rabagi wa na Uganda, by indigenous Uganda. Na yoko tiyarita chesi gachi, mtu yenamu na Uganda.
kati bina isa ngamba nti obote ya mu kuju kujo hundi ya kore bibina bibili elio kumukumira mbunyinza wali ngote kaita nga special force unit nga chiriko wa spy bacho ba musizi nyabu mbako ilanga bajitanga geno service unit yaba spy yaba musizi nyu ndo uri mungu tangu uliriza musizi nyu kubutangyo uvidi ya kugamba upote wa Amin was not part of us kumako wa Amin ya limu yunganda amen na kuwa ini spy yati yobote kati libine yu geno force unit ne geno service unit ya kuri wanga mkazi ni brother wabuti wa mwitangani akena adoko wali ngabuna akayimba akena adoko agambie chibi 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 na kini wana vake unyaka jenta wabona zo kujia kwa umote makati na agena nadira bali ifijibu na bino bigambo byali na iso vokuwa ya nita kesi gachi pana Uganda na abasa muspecho mutino service unit ye yaba ambika mwa musebe ni mbari kakati bina isa ngamba mtimuwaka wenkaga mwomukaga kuba bina isa ya riza inga from Obote One Government in 1967 na hila muuza nchibuachi waliza ibinga na ngama nchibuwa nima na chizula nchibuosara wukukirizo kumelezo musimu na wafuka musimu hati echo ya maru chita mune muuza nchina yeche cha kuandisha Pigeon Constitution ya limwe fujo mwericho elanga wawalabu uno mwani biyako za kubanga akupa mutambi mwani Obote na ngama nchiyo constitution jina wandi nchi ya Pigeon Constitution na juwandi nchi ya kumbumu kwa mundu elana ikuwa usu arrest na ya batu wa basinga kibachimani na mbuli wa mbuli wa kola chino elacho vola mbuka nino minafuna uwelelo mkaza muta mfu I resigned from Obote's government na chichini na maso abantu chibatamani kabaka alimu ausaresti atinga ausaresti ye ilimu eki za ilo ilo plani yeno ya ilimu 50 ya Tusi dynasty kabaka alimu kufa Tusi dynasty wivanga ya kolaji kutukiriza 50 ya plan kutukiriza kucha plan ingiwa kumati wali ya nyinda kujanga wali uo kabaka kati atine ichi lala singa mamaliza kabaka Bobi Wine mwuri ngiri ajia kukuma onyete mwengiri chige wa mungyao nsiba mbagambe chigambejo mburi wa kusatu wa kutano wa sande nsiba mbagambe chigambejo mburi wa kusatu wa kutano wa sande mburi ndegulunjo mwamyo na singe miaka istula mbagambi nsiba mbagambe chigambejo mburi wa kusatu wa kutano wa sande muganyo tegea nkade munga libansinge muko just second yemu yu constitution jina wandi nke ya Pigeon Constitution na juwandi kia kumbumu kwa mundu elana ikuwa usu arrest na ya bantu wa singa kibachimani nga mbuli wa mbuli wa kola chino elacho vola mbuka nino minafuna uwelelo mkaza muta mfu I resigned from Obote's government kachichiki na maso abantu chivatamani kabaka alimu ausaresti atina ausaresti ye ilimu eki za ilo elak plan yeno ya ilimu 50 ya Tusi dynasty kabaka alimu kufa Tusi dynasty wivanga ya kolachi kutukiriza 50 ya plan kutukiriza kucha plan ingiwa kumati wali ya nyinda kujanga wali uo kabaka kati atine ichi lala singa mamaliza kabaka Bobi Wine mwuri ingiri
ajja kunoonyezebwa engeri ki gye bamugjawo. Kakati mbuuza linaayisa nti balifi gyabo bw'ogamba obuto gyeyasa mu state research ye kubanga eyo geno service unit eyabambega obuti bw'ajjako obuyinza amini bw'ajjako obuti teyafuula state research. Oba okitegeera era kyoba olaba ono mukedeni talina kirungi kyayogera kwamini kuba abo bona abaali mu geno service unit amini bw'yajjako gavumenti yali abanoonya nga buli gwakwatako amugjako nsingo kyova owulira ng'akugamba nti yasula mu Uganda olunaku lumu kiwa kuba nti yali tayagala naye teyalina kyakola baali kuwantedi. Kakati binaayisa agamba balifi gyabo bwe mwali ne Museveni ne mubuuza nti gwewamanya otya nti ne binaayi gundi Museveni naye yali bifiki nti bwe twali twakagenda mu gavumenti waliwo omuvubuka omu baamuyitangaani Chris Rwakasisi. Halo guwulira nga yakola ku fayiro zaani zobuti era buli mwezi bwe nalinda nga myezi egyo nga gwatuma nti geno nonde fayimiri geno ndetere fayimiri naye in 66 ngenda okulaba nga sikyalaba ki Chris Rwakasisi na buli bwe ngenda omukulu agamba nti kimuhabulwa akamubuka ne kajjanga kadduka n'akagamba genda mu kifo gundi onoonyeze fayiro bweti ne kagireeta. Kakati awo binaayisa ngubumukyagwabuuza ngundi bobote nga bamaze okuleeta fayiro kimuhabulwa alese fayiro n'amubuuza nti mwerizi Kriisi yoyo Kriisani Rwakasisi. I don't see you anymore. Every time I come, you now tell this young man to bring things around. I don't see my friend Chris Rwakasisi. Where is Chris? Obote n'amugamba nti Chris namusukuma agende mu Russia neyongera okusoma. Omanyi waalinawo Soviet scholarship ezajja nga mutaali waawo ti. Kakati ono Chris bw'agende Russia ono n'ateeka emboozi emirimu gya Chris Rwakasisi gyonna mu ofiisi ya pulezidenti. Era bavubuka bataba atendekebwa mweyo geno service unit baagendangaeyo mu byalo nga bamaze okugjako muteesa nga banoonya ebintu ebitundu ebirimu dominant support z'obwakabaka nga bagenda batta abantu naye olwokuba ebiseera ebyo media yali solo in developing country abantu abasinga tebaabimanyanga naye baagendangaeyo nga bakuba abantu amasasi nga batemba ebitooke by'abantu. Simba wakati njagala nsoke mpozinga akantu kano nkuddizeeyo kano tuzanya video zino with the fact kansoke mpozinga akantu ako mukawulidde bulungi Museveni olwamala oteeka olwamala okutwala full control eyokuba nti kati yatambuza fayiro z'obote ng'amaze okutwala Chris Rwakasisi agenda asome Russia. Museveni n'ekibinja kye ky'abanyarwanda bayimira mu bitundu byonna ebyali bidominatingiddwa baganda ne batandika batta ng'omu ku omu. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to turn on Mukamwa. Now, if you say, we shall crush. Kati kankabadizemu eddoboozi liri ndikwatemu eddakiika just a second sasa omusajja ono adomu konfengama ayogera ebigambo bino mbadize ka video kano tugende mu maaso omanyi mwebuza amagezi tubagaye ebigambo bino mwebuzabuza nga abantu abafuka wana abatemutegera bintu kankakwatemu eddakiika just a second si. I don't see my friend Chris Rwakasisi. Where is Chris? Obote n'amugamba nti Chris
na musukuma agene mu Russia niyongira okusoma umanyi walinga wo Soviet scholarship neza janga mutali wawo ti kakati uno kwisi bwagene Russia uno nake kimboge nini ya kwisi bwakafisi jona mufisi ya president era tebavubuka bataba atendekebwa mu Uganda Service Unity baadhi na angeyo mbiyaru baba mazo kujako mkesa na wano unyevi elitu unyevi dominant support izo waka waka na wano genda batabantu na yungu kubeli sere yungu media ya isolo in developing country ama jawa tinda kebari manyamba na yungu baadhi na angeyo mbako kubaba antu ama sasi na wano kubeli toke vya abantu ezozo mienso nganyevi la ravinji nukuwa abantu obutwa binaisa vya dangamba vya mvira kukula chi okuleta inna mu government yobote mu 1967 kakati a pause kamba dilemo kano kwa video mutegerete mu 7 tayina statement ya akola nga tajimanyi kakaba dilemo funda baganda we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to turn on Mukamwa. Now if you say, we shall crush. Today we need to find the kid out. Manye kuwa information ne nkuwera ko bujulizi ne nkujukiza ne nkuza maso osobola okufuna teri agenda big ambako tibi ne bintu kerwe kabere muri ameni iruji ame ya muri mu yami tibabi bagamba yobo tibabi ya rutwa tibabi bagamba ne ya musebe bate bagi bagamba fetu bagamba kubanga tuna access ku social media katugende maso anini bwa wamba musejente mwani obukamu Uganda ne bukola chi ne bukoma amini okukoma wo mama je okujja ko amini musajente eji bale ferule gobatsa kwa usare fiki mwaita wo wiki bili ne batu kama tia fuda ka attack ne nyi na yi sajanga ma tibi na yi sak agamanti bule ya we wa kutwa ngibira jolo bipa Tanzania wa opote menyerene ngakunza saba museveni muwanga mu bikojoko ne bawani kubaya ya gini nite popular nite ya amani kakati nga maroku niko la choku muo ugutua niba gama mbu ya faha za taka kati niba itavina isa yali mu Amerika bamu kubile simu mborone dojovere president wa Uganda na ina akura kina na visa mkubo na agenda na jamii kiambulera cheche kiambulera choba wachuliranga kibiga yetu kumbe kama nyingi chi na iba mukozesa kukozesa bagala kunonya kasera kulama nti abantu bakakanye bakoze iki bakomye wo buti kati emyaka jali bigenya mu ebiji na ile bamusa kwa usaresti bamusa kwa usaresti ngabwe nakubulidde mabeganti yaliro ya mu Amerika kenga afunse mutunze wa Amerika nga yini mikwano nyingi nyo mu bibiina by'abaloya abakulu ne batuukirira State Department ya Amerika ye yajja neno na binaisa nemujja mu ki mu ausaresi e Uganda era kwe kuwona kwe naye yali wakufa butwa kati oyo mutajja Museveni ebyobutwa omanyi waliwo ebintu bye tuwulira abantu nga boogera naye bwoba tomanyi kisolo okiwulira n'okirekaawo oba wali olabye katambi nga Museveni agamba obwoti was a good mentor kakati gwe bwoba tomanyi kisolo okikomyawo naye nga nekyaba ayogera akola ki akimanyi akituuko kakati biringa bino kakipi oyo by'abagamba nkyaba abaleekaana ebyakabaka tebalina kyakkola abatamiivu b'okulumbe tebakyusa ki pulaani zaaki zalumbe
kanonya abatamivu b'okulumbe tebakyusa pulogulaamu za lumbe. Mukama nyamba mbenga mwekali muno mu akayivu. Njogera kigambo nga ngatta n'ekigambo. Mulyoke mutegeere bulungi nnyo. Mulyoke mutegeera abantu bamudiringa nabo nga mulooza muzidiringa. Abantu mudiringa na mbizi. Abatamivu b'okulumba aluwa ye. Abatamivu b'okulumba aluwa. Those are your own one, if I'm not mistaken. Abantu abanumba ku social media, abantu abanumba batono nnyo. Omuntu ayita atya abantu emitwalo kumi. N'ogamba nti abanumba ba bangi. Abatamivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe. Ate baba batono. Nze manjogere bya batono nnyo. Era nze simanyi lwaki mubeeraliikirira. Era nze ka babuulire. Nze abo sibafiirako ddala. Nze ndiwali mu butikkiro otulotumbula tutya? Sibafaako n'akatono. Be bantu. Pause. Mu voice note omukulu oli agambye atya? Mayiga abaga nti enteekateeka akatamiivu tekakyusa nteekateeka ya lumbe. Mubituulidde bulungi nnyo kuba mbadde nkyakajjukira kano kankabaddizeyo mukawule bulungi sigenda kukazannya konna. Abantu abanumba ku social media, abantu abanumba batono nnyo. Omuntu ayita atya abantu emitwalo kumi. N'ogamba nti abanumba ba bangi. Abatamivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe. Ate baba batono. Nze manjogere bya batono nnyo. Era nze simanyi lwaki mubeeraliikirira. Era nze ka babuulire. Nze abo sibafiirako ddala. Katuddeyo wali. Ngenda eno information muligijjayo mukawa wali bampadde obulamu. Badde basiriyo muligijja muga ti omusajja yakolanga ebintu nga tukyawakana. Lemisi yeno yennyini yembaddeko oba kubanda byenge badde eseeseetuse leka tulabe okay akabadde mu katono wano interpretation eri nti mission yabwe batereka ogituukiriza eyokuta genda katono ginyo mu bibiina by'abalungi abakulu ne batuukirira state department eya America ye yajja neno nali n'ayisa n'emujja mu ki mu abusaresi kye Uganda era kwe kuwona kwe naye yaliwakufa butwa kati oyo musajja Museveni ebyobutwa omanyi waliwo ebintu bye tuwulira abantu nga boogera naye bw'oba tomanyi kisolo okiwulira n'okireka awo oba wali olabye katambi nga Museveni agamba oba otowooza egudumenta kakati gwe bw'oba tomanyi kisitori okikomyawo naye nga ye kyaba ayogera akola ki akimanyi akituukiriko kakati biringa bino kakipi oyo by'abagamba nti abo abaleekaana ebya kabaka tebalina kyakkola abatamiivu b'okulumbe tebakyusa ki pulaani za ki za lumbe mission tebagimanyi interpretation eri nti mission yabwe batereka ogituukiriza ey'okutta kabaka ne bwe munaaleekaana ne bwe munaakola ki naye kati bw'aba ayogedde nnyo bwekyotegeera okirekera awo kati ono omukyala bw'ajja n'akugamba ng'akakaza kyandike nalabye nti security ya kabaka gy'ali n'amaanyi nnyo tamala gatuukibwako balina okutyaga pulezidenti kati atamanyi hisitoori wa Uganda tuyinza kitegeera naye baamuwamba ne bamutwala mu ekizayiro era ne bamusaako ki atannaba katambi ako nako kankakuzannyire kubanga ffe tulina obawa information buli omu ng'ogiraba akatambi ka nabba sasibugwawo ng'abyeyogerera kagatte ku okoono omwami tusimbule tugende lindako tugatte ku okoono omwami tusimbule tukole ki tuve wano kuba obudde tulina butono nnyo kaakano wano ekiwandiiko kino ekyafulumiziddwa amaka g'obwa pulezidenti nga kyoleka nga bwe wabaddewo ensisinkano wakati w'omukulembeze w'eggwanga yoweri kaguta museveni n'abamu ku bataka abakulu b'ebika mu buganda
Esisinkaneno yabadde mu makago ba president Entebbe ku lwomukago oluwedde era tukitegedde nti minisita omubeezi ow'ebyamawulire Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yakulembeddemu abataka. Nitulowooza okisiwa president that nti abataka bano nabo bakulu nnyo abantu bano b'olaba ekisooka basaasaanidde Uganda yonna. NTV bwetuukiridde Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ategeezezza nti ensisinkano eno yavudde mu lukiiko lw'abataka olwatuula ku lwokuna lwa wiiki ewedde ne basalawo okugenda okulambula ku Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia gyali mu kujjanjabirwa. Okusinziira ku Nabbosa, abataka babadde tebasobola kuggusa nsonga eno olw'embeera enzibu eri ku byokwerinda bya Kabaka mu kiseera kino kwe kusalawo bagende ewa Pulezidenti Museveni ayogereganye ne gavumenti ya Namibia. Okumutuukako kuzibu. Kakati nibateesa nibagamba tunakola tutya okusobola okumutuukako kwe kulowooza nti lwaki tetugenda eri pulezidenti waffe ne tumusaba n'ayogera ne pulezidenti munne owa Namibia batukolere ku security. Abataka bano nga balumwa kubanga sirikira muli ebinnyo today wali wa matufundikire olukomera kikitegeeza security manyika yatugamba nti Kabaka yagenda kuwummula omuntu agenze mu luwummula abeerako security ey'amaanyi bwetyo erikirala mu constitution ya Uganda tulina constitution egamba nti ebyobwakabaka tebigenda mu byabufuzi lwaki Museveni akungira olugundi olukomera ku Kabaka kiki kati ekigendererwa ekiseera kijja kutuuka babagambe nti Kabaka yafa kubanga ye gyagenda akola akokkere n'ebyaliwo agambye nti Kabaka ajja kubizibwa ku lunaku bweruki nvaa mingi buli azza taata we okuva e Bulaaya naye bw'ayagala okuzza ki Mutebi ng'afiidi tenyo obutwa bwe baamuwa obadde nkugamba obigattagatta bulungi nnyo kakati ekirala nojja n'owulira omuntu n'akugamba nti tewali muntu yenna ateekeddwa kwogera ku bya Kabaka. Kabaka alina baganda be n'aba famire ye. Kabaka abeera Kabaka wa famire ye oba abeera Kabaka w'abantu. Kakati nnyo ekyo kyemmali njagala okugamba Abanyarwanda baatusensera dda naye ng'ogote ye yaleeta Abanyarwanda ng'alowooza nti bajja mulemeseza mu buyinga omanyi obibobeera lifigi obeera mugonvu nnyo gy'oli okuweereza kati ye kyakamanya nti yali aleeta eno jjanja wiidi tetulaba mu Sudaani kati kubanga n'abo abalwana n'aba Sudaani nabo Bashiri yabaleetanga mashinalizi mukuumira mu buyinza kati balwana ne bannansi batwale ensi ya Sudaani munowooza ekifaananyi okiraba mitawaana myereere Ssaabasajja Kabaka ayinza obutaddamu kulabikirako ddala ddala mu ggwanga erya Uganda ensonga abakulu baagala kweddiza ggwanga balaba nti omuziziko gwa Ssaabasajja Kabaka munene nnyo ajja balemesa enteekateeka zaabwe kubanga bakimanyi nti Kabaka bw'abeerawo ayogera n'awulirwa banoonya buli muntu ow'erinnya buli muntu alinamu ku maanyi kasita agezaako okuba nti asobola okuduumira eggwanga ne liwulira ne lisituka baagala basooke bamusaleko omutwe. Obudde buno batuuse ku Kabaka kitegeeza nti basigazze omuntu ow'amaanyi mu ggwanga asobola okwogera ensi n'ewulira ali omu yekka His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. N'oluvannyuma bwe bamaliriza Kabaka Kyagulanyi Robert Ssentamu yagenda okuddirira bamanye nti awo minshoni yaabwe ewedde bulungi buli kye baagala bajja kikola kitegeeza nti bannayuganda eggwanga lyaffe ffe tuliwaddeyo kubanga byonna babikola tubiraba naye tusirise tulinze bamale kujjawo bantu abo tulyoke tutandika okwekubagiza ffekka na ffekka nti kale twabimanya naye ate ne tusirika eyo emboozi tetandise lwaleero eva ku mulembe gw'Obote. Obote ye yaleeta ekizibu ky'eggwanga ekibonyaabonyeza bannayuganda paka okutuusa olwaleero nti bwe yayingiza Abanyarwanda
ye yalowooza nti alese bantu abanaamuyamba, kumbe alese ekizibu ekigenda okusaanyawo eggwanga Uganda. Olwaliro Abanyarwanda bafunvubidde, baagala okumalawo eggwanga. Kyannaku nti neeyabaleeta bennyininnyini be baamwefuulira era ne bamutwala nga ne Nabbujje si mufungize. Olwaliro Abaganda bali mu kusaanyizibwawo kubanga kati Buganda ebadde enyweredde ku Kabaka. Kabaka bw'avaawo kitegeeza Buganda esaanyeewo. Kubanga bonna bali mbifo eby'amaanyi emmengaawo basigamu basige basajja Banyarwanda weewaawo nga beetuuma amannya g'Abaganda. Mbuulira nti Ssaabasajja Kabaka bw'avaawo olwaleero basobola okukkiriza enteekateeka za Buganda okuddamu okuttukira nga bwe zaali ziteekeddwa okugenda mu maaso. Mbuulira nti basobola okukkiriza Omuganda okuddamu okutuula ku Nnamulondo. Kubanga olaba n'abeesetinga mu bifo eby'okutuula ku Nnamulondo baseetinga baabwe. Be bazze bakulubeeseza ku Ssaabasajja nga babamusibako na busibi nti baluganda ku Kabaka. Olwaleero bye baagala okuwamba Nnamulondo, jjukira nti balina abaana. Bw'ava ku Nnamulondo agenda kuleka agisigidde omwana we. Awo Buganda eneeba ekyaliwo oba Obwakabaka bunaaba bukyayimiridde. Kitegeeza nti kye tuyitamu olwaleero obote ye kitusigira. Naye tetuyinza kunenya mufu kubanga tukitegedde. Bannayuganda tulina okwekwatira awamu ne tusindiikiriza ekizibu ky'eggwanga Uganda. Kubanga n'Omuganda agamba nti nannyini mufu yakwata ewawunya. Kati ffe tulina okukwata ekivundu ekiriwo olwaleero ne tukisindiikiriza okulaba nga tusobola okutaasa ensi yaffe Uganda n'esobola okutambulira ku peesi y'emu nga bwe yali etambula mirembe gy'abakulembeze abaaliwo nga balimu ensa. Emusu emu eyo muba mugikozesa ate regula leeti kigitwalira bbanga ki okufuuka ssente ataano? Ssente ataano ago kigatwalira bbanga ki singa obadde ng'essente osigadde ozikozesa ku mutendera gwe gumu okufuuka ssente 25 ye half life? Kati obutwa obubeera mu mubiri nga bugenda butambulira gye bayita half life bwebaba tebakuwadde bukirawo, obutwa bujja abantu enviri ku mutwe, obutwa butuula abantu emitwe ne babanga abalalu, obutwa waliwo kye bayita kakekisya, omuntu omulaba asiriira mpola agwawo. Bwetunuulira Uganda yenna buli muntu gwe bagamba nti yaweebwa obutwa. Ssegirinya omulaba bw'afaanana ne Ssegirinya bwe yali afaanana. Kadaga omulaba. Ate waliwo obutwa nga baabukuwa nga baabukuweera mu kiriibwa bwokya emimwa gino ne gifuuka gya reedi. Nze nakolako mu poison control center ne emergency center. Bino byonna bye njogera mbimanyi kuba mbirabye era nabiraba. Kati buno obutwa obwataba muzaata obuli acuuti bubukuttirawo within days and hours bwe bubulawo bannabanda. Obutwa bwa bika bingi. Kaakati nno byenjagadde ebigambo ebyo obirikoodingi bisomerwe bannayuganda babiwulire kubanga abantu abasinga tebamanyi kiki kiri mu Uganda.